Yes, bana Uganda mjebaleko abalieka na bali mudungu kansube muli bulungi. Hopefully life is okay, families za mwe kansube zili bulungi. Abalwadde tusaba mukama basuse, nafa bakyali abalamu abatali ku ndiri, tukyebalize mukama ndi tuli balamu. Well, nkoze video eno nga nagitumye the 5 skills I wish I knew before leaving Uganda. Ekyaji ntumisa lino linnya oba ebyemikono bitaano byenajusa nti singa namanya nga sinava Uganda, kubanga waliwo ebintu bingi byotunulamu n'ogamba nti singa namanya ekintu kino, singa namanya kino, nandibadde nga kinnyambako wano mu ddungu oba wano ku kyeyo. Kansoke mbibannyonnyole, then awo tweyongereyo ne video. Skill esooka ye ya driving. Nali Uganda za simanyi vuga moto kapaka na kati. Sigama ntisobola kuyiga. Wabula, kyajjawo ekiti. Nze nali Uganda nga nina opportunity eyiga emmotoka n'esabifaako nnyo. Olw'okuba nali ngenda kujira mulimu mulala oguteetaaga mmotoka saabiriko nnyo. Paka nga ntuuse eno wenamanya nti singa namanya n'enjiga emmotoka. Nze najja wano najira kuba cleaning. Era nali sisuubira nti neetaaga emmotoka giiga. Wenamala oba cleaning, nali saagala kubuddamu kubanga nali nsomye omuzannyo nti yes, osobola okuswitchi ng'omulimu n'odda ku kino na kino. Oba cleaning nabukolako omwaka gumu n'ekitundu ne applyinga ku bwa security era nenfuna security guard. Nintandika okukola obwa security. Nkola obwa security, kampani yemu neera ng'omulimu gwa supervisor. Nga supervisor yeetaaga experience nga gye nnina, wabula ng'ogasseeko okuvuga emmotoka gye nali simanyi. Awo we nafuna okwejjusa nti singa namanya emmotoka, you never know, guno omulimu gwandibadde gwange. Kubanga supervisor bakuwa akamotoka, supervisor wa security, n'oba nga just gw'oyitamu bw'oti. Oyitamu ba security gye bakola, n'osayininga ku butabo bwabwe biki bw'ebityo bw'ebityo. Kati nali simanyi motoka, eyo opportunity n'empitako. Kati skill ey'okubiri gye njogerako ye ya computer. Omunayuganda ali eyo, oyinza okuba omulimu gw'ogenda okuggyako gwa kufumba oba ki, naye amazima go gali nti weetaaga computer. Eno ensi ya digital world, nti by all means mu maaso ojja kwetaaga computer. Mpozi nga gwe oze nti nja kola omulimu bwa cleaningi sijja kukyusa, naye bw'oba olina ebirooto ebikyusa emirimu ofuna oguli better than ogwo gw'ogiddemu, weetaaga okubanga ebintu ebimu obimanyi nga computer. Ng'olinako k'ogimanyiiko, ne bw'oba togimanyi completely, ne wabula ng'olinako akantu k'ogimanyi nti omuntu wagikuteera mu maaso awo, oyinza okubaako ky'onyiga. Well, skill ey'okusatu ye technical skills. Technical skills ngasa ebintu bingi, wabula kambimenyeemenye. Mechanical work, bw'oba omanyi okukanika oba ng'olina chance eyiga okukanika emmotoka, yigayigako. You never know, ekintu kiyinza okukutaasa. Ekyokubiri ye plumbing. Oyinza okubeera eyo n'ogamba plumbing teriiko ssente, Middle East tebasasula. Ab'eddungu mukimanyi plumbing yes eyinza okuba teriiko ssente, kubanga teriiko ssente nga gwe muli mu main job ogukulesa okuva Uganda. Wabula eriko ssente nga just ka part-time job. Imagine nga okola part-time job ya plumbing, ng'olina ba client bo, b'osobola okugenda n'okolera pipe ewaka, kino nakiri kiba kikukolera. Kati skill endala ye electric installation, eyo naye egwa mu technical. Electric installation alina chance eyiga ebyokuwayaringa amasanyalaze biyige, abimanyi byeyongereze ddala, kubanga ojja kujja wano nga bigenda kutaasa, naye ng'ate oba nga tokimanyi oba ogenda ku losing out. Then ekirala ye AC fixing. Obulamu bweno bujjudde bwa air conditioner oba AC. AC zikuba ennyumba zeno teziriko ventilation, teziriko madinisa ezisinga. Kati obulamu bweno nti obeereyo munda ng'okozesa AC. AC zifa enkya n'eggulo. Bw'ova Uganda ng'omanyi okukanika AC, kiba kisobola okuyamba ennyo n'okugaggawaza ng'otuuse wano. Kubanga ebintu bino abantu bangi abasinga obikola Bayindi, ba Bangladesh, Pakistani, babikola part-time nga part-time jobs. Nga yafunayo ennyumba ze nga 5-6
nga boli kizibu kya esi bamukubira akasimu n'akimaliriza. Kino osobola okikola nga part-time job kubanga teguwa mulimu nti guli permanent. Oli wakwetaagidde nga kukubira ng'omukolera esi nga akuwaayo 3-2 bwe bityo. Kati skill endala gyenyinza okwogerako eya cooking. Cooking. Bw'oba olyo ng'oli waiter oba mu restaurant oba ki, fuba nnyo okulaba nti oyiga international dishes. Olw'okumu abali omwo nga mulina hotel ze Uganda awo ze mukolamu, ninga kasente katini, nga hotel nene zifumba ebintu ebiri international. Ebintu ebyo byesibeeko biyige, bisobola okutaasa ennyo bw'oba olina plans ezijja wano. Skill esemba ey'okutaano eya swimming. Swimming e Uganda tu swimminga just masape biki. Ne wano swimming mulimu. Swimming, ngomanyi swimming, you never know mukisa guinza okukwata. Bino ebintu byonna byonna bye mbagamba nti kisobola okuyisaawo at one point. Ekimu ku ebyo sigambye nti byonna biyige. Yes, oba osobola byonna osobola biyiga, of which it's impossible, ne at least ebintu ebimu obeera ng'obimanyi. Naddala driving ne computer. Bino ebisigadde kale kale. Naye driving ne computer wenteeka essira. Yiga ebintu ebyo. Ebintu byeno, obulamu bweno bwa driving. Osobola okujja ng'ozze kukola kintu kirala. Then ne bakubuuza, do you know how to drive a car? Nti yes sir. Ne woba shamba boy ng'ogenda kukola ng'okirininga nyumba ya mugagga. Time oyinza okutuuka ng'ayagala ofuuke driver we n'akubuuza omanye emmotoka. Ng'oddamu bya simanyi nga gwakuleka ng'afuna omulala. So nga te kyandikuyambye okuba nti ebintu ng'ebyo bimanyi. Well, ekintekesawo chaneno oba page eno ya Facebook ne channel ya YouTube kwe kuba nti tubuusa bannayuganda buno buntu butinitini, ne tuba nti tubuusa bannayuganda bannaffe abatannajja basobole okuba nga watuukira okujja buli kimu kyonna abakimanyi. Gavumenti teyina muntu gwegenda teekawo nti wuuno asomesa bantu kino na kino. Ffe ffennyini ffe tulina okwetaasa. Bwe tuteetaasa teri agenda tutaasa. Twebereremu tusobole okuba nti tutaasa n'abali Uganda mostly. Tutuuke ekiseera kwegamba nga bannayuganda abali mu ddungu tetuli mu kubonaabona. Yes, abamu babonaabona, abamu bali ku streets, but we can change that. Tusobole okubataasa bonna ne baba nga abajja bonna tebatuuka ku extent eyo. Y'ensonga lwaki nteekawo pages zino ne YouTube channel eno. Mbadde nkusaba you can click on the link osobole okuba nga you subscribe, tutambulire wamu era tuyigire wamu. Oyinza okuba gwe nga gwe information eno togyetaaga naye nga ate olinako oba mukwano gwo ayinza okuba nga yeetaaga information eno. Mukwano gwo nga planning okujja mu Middle East nga yeetaaga okumanya ebiriyo. Y'ensonga lwaki video z'enkola mbalaga streets ne mbalaga buli kimu nga bwe kiri. Osobola okujjanga ne streets zonna wazira bakodda mu videos. Osobola okujjanga n'ebi kugamba nayo kiba kizibu nti wakisuubira omanye ekintu kyoba nti wakisuubira tekikunyiga nnyo ng'ekintu kyobadde tosuubira. So mbadde mbasaba let's work together, tusigale nga tukwataganira wamu, tusigale nga twefollowinga buli kimu kitambule. Bagaliza olunaku olungi, abagenda okwebaka bagaliza ekiro ekirungi. Mukama akuume.